Bino byenjagalira ddala bino byenjagalira ddala banne bavubuka mwe bali nnyo mwe bali ddala kwetwalira Yesu ng'omulokozi wammwe. Sigenda mu kyaki kati mbu olina okulokokera. Ne buli owegatta ku Bobi Wine, buli owegatta ku nkyukakyuka, buli owegatta ku Kyagulanyi, buli owegatta ku banyigirizibwa, oba wetwalidde obulokozi. Igwe n'omwana wo tebaliraba bisirani, tebaliraba bubi, tebaliraba kukaaba, tebaliraba ndwadde. Bateekako omukono gwa Yesu ogw'ekisa buli kimu ekibadde kibasibye endwadde, obwavu tubusindika mu bunnya obutakoma. Lwa nsonga musazeewo, Yesu ne waddira wano eggulu liri gye muli. Mwebale nnyo mwebalire ddala kwetwalira Yesu ng'omulokozi wammwe. Kwetwalira nkyukakyuka ng'ekyokusalawo eri abaana bammwe, eri mmwe n'ebiseera byammwe bijja mu maaso. Tonda abeere nammwe. Nze mbadde musajja wa NRM nnyo, amazima kifiri zange era nga webeera wonaye amazima gennyini. Wa munnaffe gwe basse Jakana abadde neiba wa people power. Everywhere. Abantu